Bale tekimanyi konti anyoma. Oyo nali mulabye kera nali nwanye ko naye. Naye mbadde simanyi ti abadanku bilanga amasimu nga ngamba genda sadda ku mwana wange. Bulijjo mbadde simanyi. Mbuuza yi Proskovia nakubidde budde. Mwa alekera okwekaza wankubidde. Mbamba yi kwacho libe. Afane nkuyere mukazi amazima ga katonda mbusamu. Luno lwe lutalo lw'abajja n'abajja olubbulukidde mu mwana batambuliza Brenda awambiddwa muka kitaawe Winnie Twesige agamba nti mukozi mu kampuni y'amasimu ya MTN mu gemu e Lugogo eyabba omwana ono n'amukweka mu kalina waggulu okutuusa poliisi lw'ekozesezza obukugu n'ezuula ebbujja lino gye libadde likwekeddwa. Maama w'omwana ono Prose Kamulali abeere Kawempe ategeezezza ng'omuntu gw'atamanyi bw'aludde ng'amukubira essimu ng'amutegeeza nga bw'agenda okusaddaako omwana we okutuusa omwana w'awambiddwa ng'ava ku ssomero. Netukubira owaboda owaboda n'agamba tuli mujjamu n'addamu n'atukubira netugenda ku poliisi poliisi netulakinga owaboda n'emufuna n'ajja netumukwata bwe tumukutte n'atugamba amutute ku mini press n'amugamba ddi lwegenda kugwa saawa 12 okomewo onone bwe tukomyewo okumunona abadde mu kizimba eri waggulu mukalina wawangu nga gyamutadde tetutegedde kubanga gyo yankubidde n'agamba omwana nga agenda musaddaaka. Mabega ko nga nkubira olusi n'anguma nga nange olusi nkubira ne muvuma naye ng'ekyomwana ali. Twesige atwaliddwa ku poliisi y'oku luguudo Namirembe mu paaka empya abantu gye beeyiye okwerolera ku mukazi Kalitimu ono era bakira basaba poliisi embawe bamubonereze olw'ekikolwa eky'ettemu ky'abadde akoze. Mukazi oyo atali muzadde atuumire omwana amuleete wano tumulyewo buli. Ku poliisi Twesige alumirizza Basimula Dan okubaako ky'amanyi ku kuwambibwa kw'omwana ono wabula n'abyegaana n'ategeeza nti omukyala ono gw'amaze naye emyaka 10 yasoose kwonoona bintu bya wakati n'agenda bba omwana abadde abeera ne nnyina. Omwami yabadde ngambye omuddayo babadde kusunguwa the warrant bad intentions. Omwami yeyeganye buli kimu naye ng'amanyi ekibadde. Yabo wakoze eki? Ngamonda wanze tuyenda bwenti. Engoye zona byona. Sina katuna akamuwa ka. Ona kusabukwa singoye n'enzijayo waggulu ku pegs. Tunane nsteka wansi. Naye nache munya. Kadwaje yo zaki. Mutwa sirikanya ngali mu Facebook pa. Nitwe ya fina paka. Naka wale maje university. Mwale wa university. Ngeza mukwata ngeza okuduka. Kuzinongira kusika nsoro ko kugaba namkwata. Namuleta. Twesigaziddwa ku poliisi y'e Kawempe gyaddiza omusango guno wakati mu bantu ababadde baagala okumulya obunyama. Aliwa!